okusobola okubeera nga tufissa ku nsimbi ng'omwezi guweddeko, tulina ensonga mpitirivu bwe tusobola okunyiga mu expenses zaffe ez'ewaka okulaba nga tufissaako. Era zino ze mbeera ez'enjawulo oba ebintu eby'enjawulo by'ogenda okukola okufuba olaba ng'ofissa ku kasente oba ng'onyiga ku kunsaasaanya ebeegenda ewaka. Esooka kwe kubeera nga weegendereza engeri gy'okozesaamu amasannyalaze. Abantu abasinga tulekako amataala nga tukola. Kati olw'eggulo ng'olwo oyinza okubeera nga rooms tulina nga 6 mu nnyumba. Rooms 6 nga zonna temuziriimu, muli mu ddiiro naye nga amataala mugaleseeko. Ekyo kireetera okubeera nga bbiiri y'amasannyalaze geeyongera. So bwe tukiggyako kituyambako okuba nga tukendeeza ku nsaasaanya. Point endala ku masannyalaze ze bulbs ze tukozesa. Abantu abasinga tebakebera watts mmeka z'aba aguze. Oyinza okwesanga ng'ebweru ziringa bulbs 2 naye nga watts za maanyi. Ekyo nakyo ne kireetera bbiiru y'amasannyalaze okubeera nga geeyongera. So nkusaba okyegendereze omanye watts ziri mmeka. Then eky'amataala g'ebweru abantu abasinga bagalekako. Abamu bagajjukira ssaawa nga 4 ez'emisana. So nkukubiriza okuba ng'ofuna switch emu nga y'eggyako amataala gonna. Engeri ey'okubiri egenda okutuyamba okuba nga tukendeeza ku nsaasaanya yaffe ey'ewaka kwe kubeera nga tuyinvestinga mu ttanka kubanga enkuba etonnya nga amazzi ga bwereere. So water harvesting etuyambako okubeera nga tusevinga ku bbiiru y'amazzi. So kankuwe example nti ttanka ey'omutwalo 1 ebeeramu ebidomola 500 500 jerrycans. Gye mitwalo nga 25 gy'oba okoze ki? Gy'oba osevinze. Enagwamu ddi? Myezi ng'ebiri oba omwezi gumu oba emyezi 6 muba nga muli batini. So ekyo nakyo kijja tuyambako okubeera nga tusevinga ku bills zaffe ez'ewaka okubeera nga tusobola okusevinga ekintu ekiwerako. Ekirala investinga mu digital TV. Yes, waliwo okubeera nga subscriptions eza StarTimes eza buli kaseera tojja zisobola. Kati okuziggyaku kitegeeza kigula digital TV obeere ng'olaba bwereere ebbanga lyonna. Ekirala ekyokuna ekigenda okutuyambako is to remove all subscriptions oba weegendereze subscriptions z'olina tulabe ze tutakozesa tuziggyeko ne ze tukozesa oba ze tusasula nga tetuzeetaaga nnyo tuziggyeko. Let me give you an example. DSTV oyinza okuba nga gy'osasula ya $25 naye nga channel zokka z'obeera olaba ne ku y'O6,300 kweziri. So bw'ekyegendereza ekyo ogenda okwesanga ng'asasudde $6,300 aba asevinga buli kaseera. So subscription gy'otakyakozesa gistopping.